Waliwo ebintu bingi ebyannemesa okudda ne bamaama naye nze 2015 we nasalawo okudda ne nzira n'ebintu biyitirivu. System gye nali simanyi, nali ndowoozanyuma inaye sigimanyi. System ya revenue system, nali custom system nali sigimanyi bulungi, nali ndowooza ntegeera naye sikitegeera. Naye ne wabaawo abantu abalina much more interest mu bintu ebyo okusinga nze. Kale nebanteeka ku bintu bingi nga bumanyi bwe banaaba n'akubba. Akubba tajja straight nga gwe obadde omusuubira, ajja in different angles, akudyekadyeka, akulimba, akubuzaabuza, akola ebintu bingi. So we walked away paka nga 2016. Emisolo nagisasula gyonna egyali gingabiddwa n'ebintu ne babita ne batuwa exits. Naye eventually babba containers nnya nga mulimu n'emmotoka zaali container 5, naye emu yalimu emmotoka kyovola basijibala, naye nnya ze zaali zijjudde obugule nga zirimu million 2.4 n'ekintu eza dollar. Worthness yali yalimu munda. Nasooka n'enfuna okusoomoozebwa nti bintu byasumulibwako kuba byasooka ne bisumulibwako nga sinaba kujja kuyingirawo mu ggwanga, nga sibadde na lukusa ne babisumulula. Kati babisumulula ne batandika okubyetegereza, ŋŋenda okuwulira nga bankubira ebintu bino bituguze, teweetaaga na kujja. Bituguze, weetaaga kujja, katale tojja kasobola, ebintu bya Uganda tojja kubisobola. Kwanza nzize nga njaa kuseetinga bintu waka, ebintu ebisobozesa okubeera wakati w'amawanga abiri, nange ngasse ku bantu bange. Bwe najja ne kiba kusaa, omusolo ne ngusasula, tuyayanire obukulembeze okuyingira mu nsonga zaffe zino.